Alright, Balaam yagenze maso nga mwetegereza ka video yako. Yagenze maso nayongera nanyonyola ne kutya bajjo. Ko oloka video akabadde ka making a rounds on social media nga kigambiwa ne bajjo yalide. Kuba tubadde tumanyi nnyo ng'omwami yalwanidde people power. Abantu bangi abasudde tawelo, abasuddewo tawelo ne bava mu people power ne bagenda mu NRM. Sebigambo bajjo bye yavuddeyo nayogera. Nga awanda omulira alagira ddala nti naye people power takyagirimu agaana naye teri asobola kuvuganya mwami Museveni. Mwena mwena abavuddeyo ku opposition abagamba nti nno tuvuganya mwami Museveni temwerimba mugamba abantu amazima ge galiwa. So muna abantu bavuddeyo nga bagamba nti omwami ono naye yasaze eddiiro yalidde. Ne Balaam yavuddeyo n'ategeeza nti bajjo tannaba kulya. Wabula okuvaayo natanye ensonga y'omu ku bantu abavaayo nga bagamba nti bavuma mivule. Olw'okuba nti yakyuse okudda mu NRM. So ng'agamba nti bwe yamugambako n'amugambulekera okuvuma abantu mwenga people power muvumya abantu emirundi mingi. So munaye w'okube mutima olabike nga mulekerawo okuvuma mivule mumwambaza sikaati mukoze buli kimu naye mweddeko. So munnange bajjo yalabikanga naye yeetowaza n'avaayo ne yeetonda butongole n'alaba nga kye yabadde akola tekyabaddeyo. So yeetonda n'avaayo n'abanga ataabuulirira kuba yakiraba nabo nti okuvuma it is not the easiest way to go. So munange nanyonyolanga gamba nti bajjo tannaba kulya wabula ayogedde naye enfunda eziwera nga mugamba nti bw'obanga owulira enjala ekuluma vaayo naawe mbeeko kye nkuwa. Kuba yannyonnyodde ne gye nvudde wa bajjo ng'agamba bajjo yali akuba bulooka kye tugenda okuwulira era nga Balaam ye yamunyulula ye yamuggyayo. So munaye n'amugamba mbutereevu nti bw'oba owulira enjala ekuluma vaayo obeeko ky'olya. Nze ndi redo kumanti na kutuse wa mkulembeze. Era yavuddeyo nayoleka n'abantu abamu abali mu people power. Nagamba nti bali naye abali ku lusegero omwami ono Bobi Wine nze sina bategeera kwa bantu bangi basindikira messages nga balaga bagala mbatuse wa mkulembeze. Kasoke nkuzanyire video eno ey'omukulu ono Balaam ngayogera eri bajjo. And don't forget to subscribe on my YouTube channel Sandra Lian and follow me on Facebook Sandra Lian Yuji and on Twitter at Sandra Lian 6. Isaac Sambira on camera. I love you so much. Bye-bye. Mami bajo, nzize mugamba mwenda kuti bajo, grupu joli mvumi. Ndo ina kuwela mwenda grupu mvumi kuwa kati bajo, haina wana msambu. Yes, anawezo msambu. Bajo wena mugira wawe, mwale mkono ya bajo. Ndariya kuwa matafari. Ndari nzi mba na mbuni. Bajo unuwelezo wali kuwa matafari, mwendecha matafari. So na mugambi, mugaga wade na yetu kita kwa kula chiki. Most of the Gaga Lamuni Bam 7 year old of Mavuna, Racho Mufuma, Tengu Mugaga, Moto of Gat, Tate to a Momasas. You would carry it to a way out. In the Vilamus are bulletproof. Katuga Modanti of Mamma 7. So Nanga Bajo, we Cassel and Zemogam and Chilokoka, Bajuagana. Jews name who is a messenger Namba Bajo. Rachi Mufuma, Sajam Sajamukuru. Wachi mu movement ni mwabaza skati ni mu fule ngwa ni mu fule tama ni mu fule nchi bashite mu mwa respect bajira nga mawola choka machitufu kwanga baji atanyo wasali bajo kwe kwe kwa mu fule jo na awandi ngamba banda chuka chuka mwina bajira wo kuvumagana bajira wo we mula watu abakuru sifa kotege na kubera wonga kuvuma chi bantu uyamazo babu mane magama kati bajira yako zechi alinde ekibine kitawabulwa abantu abatagala kuba bubira ndi baba abantu kikaki bajjo tanalya naye ni mugamba nti wabayagala ngenjali muta ajye muwe zijja kusasulira mwami Museveni bajjo kyayagala nzajja wagira Museveni kwanze nsiri mukozi wa Museveni naye ndi mwagizi wake mwami Museveni yes ndi mwagizi wake omukulu Balaam ayongeddeko n'alutegeeza nti omwami ono bajjo bamubanja ssente buwana na emyezi giringa mukaaga amaze ebbanga nga tasasula era wano wayongereddeko n'agamba nti bajjo jangu nkuyambe gwe kyuka bukyuso jjo wagire President Museveni nze ngenda kuyamba okusasulako ebbanja lya rent zonna zonna ze bakubanja ate nga ssente tazirina sa mugambye wona abaavuyo gye muli tewali ssente jangu God caring nti ngenda kuwagira President Museveni ngenda kusasulira rent wo yenna so omunalaba nga bajjo akyusa atandise emundu agitunuze eri omukulu Bobi Wine temwewuunya wajja kuba bamusasulidde rent kubanga wetwogerera sente talina bamubanja era essaawa zonna bamugoba mu nju. Ebyo nno musoke muli okwongera Balaam ayongera okutuuka kasa nti omwami ono bamubanja wabula ali ready okusasula ssente zino ze bamubanja mpulidde kamawulire era okumakya nga bagamba bajjo bamugoba mu nyumba bajjo omu ku bategesi b'ebivulu
abategeka ebivulo ebisinga ne babisazaamu olwa mbeera ya korona. So y'omu ku babanja nti gavumenti baliyirireyo ku busente bayite mu bizibu bye balimu. Omupangisa omulandiroodi wa Bajjo abawanja emyezi mukaaga gy'ennyumba yeefuula bboosi ennyumba asula mu ya miliyoni ebiri kitundu. Emyezi mukaaga y'obukadde 15 kati waba yalidde lwaki bamugoba mu nnyumba kuba omulandiroodi we buli omwamumwe omwami we yawaalidi ye landiroodi we lwaki bamugoba mu nnyumba lwa myezi mukaaga. Kisajja kyatte kinnaalya naye Bajjo oba olaba ttivi kero owange oba oliwedde okufeesinga mu kamera kusasulirere nti bona abantu abavuma obaveeko ojo otwegatteko